Kwata wano. Tonyiga amawulire. Omanyi olina olugezigezi lwokubonamu. Tulete ebidomola. Tulete ebidomola. Byekutulula. Kutula. Anti babitwala wa? Babitwala mu lubiri. Ate bye bayingiza mu lubiri tebidda. Tebidda? Buli ekigenda mu lubiri tokibalanga. Kivaayo. Kakati waliwo. Kati ngenda nti kukuwa tutulule. Kutulula naye. Seko nga bwayagala agakifaananyi. Nnyinira wansi tebirabika. Wansi tebibadde tebijja kulabika bulungi. Ate. Sokoleka mbisibe nveewo ndowooza. Kireka. Okimala? Naye bembeerako. Kyawedde dda ate. Nja kulabika. Bikola. Emotoka ogikuye ekifaananyi eyo. Tetugikubye namba plate. 512 Otuoko H. Lube! Yango. Lube leta zenda. Anti alina bitega matooke. Amatooke gateekeyo bwoti. Gateekeyo bwoti. Tonuula. Ate era ettooke lirya agagire bwe gati gatuuke. Ebintu ebigenda Genda embuga. Naye liteekayo naye kateeke eritandikire. Awali ebidomolera. Kwennyini Bambi mwebali. Yori ali kutte ebidomola. Edala aliteekewa. Oba bwoti. Embuzi. Eryo litaddeyo otya? Waliwo ennyini wali wasooka ku kibidomola. Oba liteeke mu makati awo. Embuzi bwana ebikasibi. Kasibi obugulu. Yokasibi. Nze ngamba newe kagendayo. Eyo box board. Tetukasiba. Aliwo mama wawali aliwo. Naye bakateeka ebintu biganduula. Mama wawali aliwo jatuwa amanya ge. Kadi omanyi akasibo kuno.
naye olaba kasobola okufuluma kasibuku kimanyi engo embuzi simanyi n'amatooke bw'osookayo engo akuzaaka tosiba nnyo mu ndiwadde omuguwa gugikungira weeri agenda kuvaawo bino birabo kubanga amakula gana girebweri gaba galina okubeera nga gatongozeddwa bulungi nnyo wakati kati bintu bigenda eri bigenda bulange siwagamba mu masiro gano ge bayita amaato ganda olutuuapuntampu naye teekawo birabo okuva ekabagano gombolola ya mituba ebiri ate nga bamutongola nkozaake badde nsenguka kiro kubanga era yatutwala mumuluka gw'obuwala misinde gye mulese muyisemu tuweereza gwe bulanga bandise bulanga nemmotoka ngirabye mu kiteesi nga babuuza tegedde we babuuza badde mayina egenda waluzi tusingise bigenda mbuga kati tuweereza ani ebyo mbibuuza ani ate bamuyita bangambye kisituka leeta naye kuba webale ssebo
Mukama wange ddewali mukyakabaka Mwanga. yakuteeka mu kyoyina teeka mu kyamu Kabaka Mwanga. Wane wa Dawudi Kiwana. Mutera. Kyakabaka Dawudi Kiwana. Mutte wali mu kyamuteesa owokubiri ekisembye eri. Ku lunaku luno olumanyiddwa ennyo mu Buganda bwe yagwamu akatabanguko. Ssaalongo Muteesa ow'Olukoba n'awaŋŋangusibwa okumuggya mu nsi ye. Mukama wange, bazzukulu ba Buganda bazze okutuukiriza era okujjukira olunaku olwaleeta amaziga wamu n'emiranga mu Buganda mu nsi yo gye waleka oteesezza. Mukama wange Walugembe Muteesa, Mukama wange Muteesa ow'Olukoba, bazzukulu ba Buganda bazze olunaku olwaleero okujjukira akazigiziki ako akaagwa mu nsi Buganda. Era Mukama wange nga bazze n'ekita ky'omwenge tuzze n'ekita ky'omwenge n'akatta mukago wamu n'akatuuso Mukama wange era bazze n'eminyonyi okujja okuleeta amakula mu mbuga eno. Mukama wange siima okkirize amakula bazzukulu bo ge myaka egiwerera ddala nze Ddungu Musisi mutabani wa Majwala Kafuluma Kaggwa agalamidde eggolora mu Gomba, muzzukulu wa Kibula Kyasanku Kasaana Buddu, muzzukulu wa Muwangula Gabudyeri Kayanja mu Buddu, muzzukulu wa Nkalyanki Mwagalanyi Mukasa yagalamidde eggolora mu Gomba, nsibuka mu nju ya Mukasa Kaggwa Kafuluma Majwala mu luggya lwa Kyasanku Kasaana Buddu, mu ssiga lya Luswata Kafuluma mu Buddu,
Kasolya Kannamugera Kakeeto omukulu wa Kasolya k'ekika eky'omutima omuyanja era oyo yantuusa mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Nze ssentebe w'olukiiko lw'abazzukulu ba Buganda International. Buli mwaka olukakatibwako Ssekabaka kibuga kino ekikulu nga tujjukira ebyo ebizze bibaawo okuva Magulumeeru bwe bajja e Buganda ng'era baatuukira mirembe gya Miteesa emibereberye. Tujjukira olunaku luno kubanga Buganda tulina abazira be tuteekwa okujjukira n'ennaku ze tuteekwa okujjukira okugoberera emitendera mwe tuzze tuyita nga Mukama Katonda eyatonda ensi amawanga n'ennimi ffe n'atutonda nga tuli Baganda era n'atuteeka mu nsi Buganda azze atutembeeta nga tujjukirira ddala nti buba buyinza bwe ye Katonda eyatwagaliza ensi eno ku bazzi abazze batukiya twandibadde tetukyali mu nsi eno Buganda. Kyetuva tujjukira olunaku luno n'okuwaayo okusaba kwaffe n'okweyanza kwaffe eri Ddunda Namugereka ku lwabo abazze bakulembera era ntukitwala mu maaso ng'olwa Mmeeya 24 bwe lutuuka nga tumaze okukiika mu kibuga kino tukuza olunaku luno nga tujjukira abazira baffe abakulembera ba Ssekabaka baffe n'abalala bangi ku lw'okusobozesa abava ku migongo gyaffe okumanya ekkubo Ddunda yatuwa ensi eno mazze atuyisa. Ne ku lunaku olw'enkya ku Namuŋŋoona High School okujjukira olunaku luno bwe ntyo ku lw'abazzukulu ba Buganda bonna abali e German, abali e Bungereza, abali e Greece, abali mu America, abali e Japan era abakwatidde awamu Bassekabaka ntuusa okuba obubaka nti bonna eggwanga lino libali ku mitima naddala mu kiseera kino mu kukootebwa olw'embeera eyava e Bwakasujja era neetuukira ku mpologoma. Tubeeyanza olw'okuluŋŋamya olukukola n'okkuuma era mu butongole olukiiko lw'abazzukulu ba Buganda lweyanza era lwebaza Katikkiro aliwo mu Masiro muno nga bwe lwebaza n'abo beyaddirira ne Nnaalinnya kwa Bassekabaka. Tukikakasiza ddala era nammwe muzze mukiraba nga ekibuga kino kiwaniridde olukiiko lwammwe luno olw'abazzukulu ba Buganda olutandisobodde kubaawo senga terwalina kuwanirirwa okwo okwatandikira ku Nnaalinnya Namikka era gwe tusaba mutukkirize tumwebaze, tusaba mutuluŋŋamye, tusaba mutusobozese era tusaba Buganda eno mugituuse ku mbeera ng'abagimbuga eyanze nnyo
Nasiba mmotoka wali. Pina mmotoka. Waliwo awo zinza okutuka.